Muganda. Nze kati sinza mugula. Bape omusobola otya oli Muganda omalako naye. Kamugule. Asaya nnyo. Nega ki? Ekirungi kyakuwa ensonga lwakyaseera. Balina ensonga? Uno. Kasito gyamuwa omuguzi naawe. Nzize. Otyo wabagula batambula batyo. Nze mbeeramu naawe. Nze manyi bwemutambula. Ate manyi bwemutambula ngabi gwetambula ng'omuguzi. Mbadde nzize kugula. Kigero bwotyo bwogula. Kati gwendaga? Abagula baba bafumbo abamu babitiibwa bavunaanyizibwa. Beekengera nnyo. Amooti oludde mu kugula. Nange ekirangera Nigeria. Tujje twebuuza mama lula ani agula. Nange ekirangera Nigeria. Yange ogule gwe. Kasitoma. Oli otya? Oye. Njagala. Mwene yange tokugibaasa. Sente mmeka? Kaninsera muno oli Omuganda? Ndi Muganda. Ninkulera ennyindo. Ennyindo ebadde ki? Nleesha n'ekitebe ky'eggaali. Nze mbuze oba ombuza tonkoma. Yange tokugibaasa kasitoma bambi nangalumira ngwe. Shoti ya mmeka? Eshoti mitwalo 5. 5 nga kyenyo. Longo nshanju nina. Mama nsanvu mwene nga sigulamu ennyana. Leba nagamba tokugibaasa wayange. Zosenda yidde. Kambuzi. Asiwe wabwina zinga. Wabwina zinga. 1000. Nkumina n'okuleya nyoko. Iwe. Tekumanya kyokwenda mwene. Kali nsonga kyekuseeza nga bantu balayisi. Asera n'ombuza bwe kini kusera muno. Kiki? Tomanya lo munyankole bambi. Nkimanyi. Nyine ebihimba biboniire n'oteruka kino binyanda n'oleba. Embuzi egenze tewakyali nene nga wempaba omwala embuzi tetwalika okusanga omuntu akwale embuzi balina nyo omukazi nga bagiri saagala olwaki batawanya olimba waliwo omuvubuka emwe omuvubuka maganja afuga omwala nga mbeerera alina sente za looki mponera mvubuka mwavu naye omwala amwagala ate nga mbeerera nga beeraganiza nebagenda mu nnimiro ya lumonde wandi omuvubuka lwagala okutwala embuzi omwala nga mutawanya lwagala okutwala embuzi omwala nga mutawanya omuvubuka nemutama
n'agamba embuzi nyagitwalanga ati shababu naye kyawa nyina kuzindukiza nzindukirize kati n'abala mu mutima gwe wonya max get set go n'alumba ku speed etiketi agulu kume n'omwana yasoma okubala omwana naye yalina speed gayo omwaleeta n'omwana najjawo gayo nayingira ekikata kya lumonde wani agenda okujjanga kuliko omumonde era munaye bakulya egyo batalaawo kigere eri kigere kirijjo kireka ne kiba kyakujja kiboyo zibuli kibaawo kireka kibe kiba kyakuba abantu nga babiwulira ebigongo bireekaana biremu akapera njagala kapera biremu akapera kyanguddeko bikuwa ne juice nga muyingira omwaka nakedde ku makyawe nga gonna gwereese omule gw'enkuba mukyala nga mugenda gwereese bwe togiddemu ennyumba nakeda akakira mugende kupumula amazzi amazibu anti enkuba nirekagenda nga ninyakasozi kerubaga nensanga bazisika embuzi bazizamu ne bazizamuli nembeesonywa nensanga bazirenga emboga nga nene zakula neziwola nemusanga nengimusaba enamba y'essimu kati ololuyimba luga mukategole ekimu mu music award oyo gospel gwe muteeke gyoyagala naye nze manyi gospel oyo gospel ng'akyuse era oluddewo nayimba dda gospel oyinayo ka gospel tugenda nko ku YouTube channel yange neyanza muganda wange wajjiwa change abaana bekawempe babaana change bazibu nnyo bane manyi ngudde mbiyita eno kizibu nnyo okusanga akola mu banka n'abantu batunda mpafu change abalaye change abamujju abaawo ojja oyimba gospel nayimba dda gospel aliwa tolako oluyimba olwo sinakeberayo nyina gospel naawe wabutadde ku YouTube bagenda ku YouTube channel yange otomanaguza ononye oluyimba olwo gospel gyeri baluyita batya mukama olya ani mukama oli muyayi microphone ngevuddeko watokukwalwa omukyala atudde obubi tula mungi nyabo kikwatto webale nze nombadde muntu ali eyo alya nebambamu ati microphone nze nombadde nsabirya singa bibirako ddala tubyazalwere kakali webale nyabo kyogala abantu gyebali naja nembaako bwagire nyewo neyewuma nawajala nekuleeta etulika abantu balina ebintu byawe ekibakyogera muntu tulina mangi akisajja tugalina n'ebintu bingi ebitumalamu amangi abatalina omuntu yekuba makeup enenayinaetekako bunakani nabutokerako kulo bwati nga tosobola kumalako amangi ekisajja ogenda gajjawa makeup mungi alina judde okupakalo sinatulere kujjuddeko buno bunakani babwongeddeko ayagala kukola romance olina okukola romance omuntu omukomba buli wamu nosobola okumanya likopakalo nopakira mukamwa bwekujjula lipstick nakuttula obunakani kusigala mukamwa obunakani obubeera wano owanda buwanda ebbadu masooka ate bagezi engeri beekolako ennyo muno munyindo bapakiramu pawuda era mbasanga nyo mu toilet amunyiza kati ogenda kujamaanga ekisajja naawe obikombedde omwaka mulamba ebigatwala jjukira fe abamu tulina romansi eri yaddala yeddala ey'abazungu tulina nokukomba mumatu omuntu omukomba mukutuwa kulinga ataddemu ekigaji ngekikaawa jjukira tulina romansi yaddala romansi yaddala tulina romansi ey'omunda yetya omuna mu romansi nga nokombako ne munkwawa naye byabazungu nenkwawa yawa nkwawa yekawe nkwawa yawa gyokombamu nga empiri zirine
Ngazini enviri za gundi omukulu akola ko omukulu akola bwati gwa wangazini enviri za mikwa ino omukulu akola ko asinga atuwadde tasobola tuwa agenda tuwa tasobola nze bamanyi bana ababoda agenda tuwa se abana ebizibu byagabanzi beyosiziwayo ate ziraliri bana abekibaluwa ajjayo zinda bajjayo totawaana yana bazikwasa agenda zikujjako zinda bajjayo totawaana zikuumire wano obusobo agenda zikujjako bamanyi era gamajuga mutabadde mukomba tujja atekamu oluswayiri eyakufuya nga ali mukomba tomulabye ndiyomini ate omuwezo naga zikoleddemu amagoba zizaala sogendo mpulambula kati onsijayo nnyo obadde kayimba ka gospel bakayita batya mukama oli muyayi mukama oli muyayi naye ate waliwo omutuufu kasajja gwe obigattagattamu mukama alabika yaliwo muyayi lwaki mukama omusaba ebintu n'abikuwa yennyini yayamba omubbi n'abinona kati omuntu omuyayi bwati omutegeera yeefuula era ndi tiimu gundi omusajja oyo omusajja abeera ku tiktok oyo yani eyo tiimu magala ndi magala ebintu abirabamu tiimu magala kati obeera mukyaki n'osaba n'oga mukama nanyamba nyongere emyaka emirala 50 onaakuliranya abajja kesi z'abafundi naye asaba essalanga nera gobula naye ng'asubuludde mukama va muzannyo twala abantu abaana batubaddeyo ku masomero ate bona n'abantu olaba kati babitaddemu ne customer care bano abakola kesi z'abafu wagwa akalango ke nawulidde abakola kesi z'abafu obulango bwakyuseemu wano ekatwe tutunda kesi z'abafu ez'omulembe mutwangwire tuli mu bbeeyi ya promotion bw'okula kesi y'omuntu omukulu tukwerako omwana omuto kayongeza bw'okula kesi 3 tukwerako omulambo gwa bwereere bamugjewo omulani amanyi customer care buli wamu n'ow'empafu akuwa customer care alina akuwa jjalibu paka kuwa kaboozi neyeetunda akuwa jjalibu liirako eyeetunda agawa jjalibu nnyo kati eba etya olumba lumutoddayo lwennemerayo otya olumba lumutoddayo toddayo oludde mubwenzi era osanga omulugu alanga yeetunda benekawenti olona abanyankole abeetunda naye babbeeyi munyankole mukiga munyarwanda nze kati sinza mugula babbe omusobola otya guli muganda omalako naye kamugule nnyo naye nga ki ekirungi kyakuwa ensonga lwakyaseera balina ensonga uno kasito jamuwa omuluzi naawe nzize otyo wabagula batambula batyo beeramu naawe zemanyi bwemutambula ate manyi wakutambula ugabe twetambula ng'omuguzi mbadde nzize kugula kigero bwotyo bwogula kati gwendaga abagula baba bafumbo bamu babitiibwa babulanyizibwa beekengera nnyo amooti oludde mu kugula nange ekirangera Nigeria tujja twebuuza mamalula ani agula nange ekirangera Nigeria yange ogule gwe kasitoma oli otya njagala mwene yange tokugibaasa sente mmeka kaninseera mulongo lyo muganda ndi muganda ninkulera enyindo ebadde ki nesha n'ekitebe ky'eggaali nzimbuza oba onguza tonkoma yange tokugibaasa kasitoma bangi nangalomera shoti ya mmeka eshoti mitwalo 5 nga kyenyo longo nshanjunina mama nsanvu mwene nga sigulamu ennyana reba nagalo tokugibaasa wayange zosente kambuzi akiwe waboina zinga waboina zinga 10,000 nkumina n'oguleyo nyoko tekumanya kyokwenda mwene kali nsonga kyekuseeza nga banno balayisi akireba nombuza bwekini kusera muno kiki tomanya lo munyankole bambi nkimanyi nyina ebihimba biboniire notaruka kino binyanda noleba kola omumaawo ngaye ngomaawo oyamagezi teka musipidi saundi gite ango kalema oli kumoga Wate batako, shake batako, buke batako, amini batako, eritarako, batako. Oya hit zetufunga mbili abili bakaita batya batako. Ulibalintani? Ngambyani? Ayogera amananga nyawo. Olibalintani batako ani?
N'ompulira birala. Nanga baliyita batakoani. Ngera manaka. Geeyongedde. Ate ngeyongera buyongera. Geeyongera bwe. Atulema wembe bebati. Obagambako geeyongera. Bantu tukwala obudde tuliye ennyimba zaffe. Ne bazikyusa. Naye se batako kati ula. Ngange batakoani. Mangi kati. Ate omuntu akusanga olumbiyo okukuba olusimba nti wano mukama yange. Olwokulaba omuntu akuyita oluzanira amagezi gaddala. Amooti nakamatako obadde omanyako era kukusanyukira. Bavuma. Ate ng'ekyo ekigambo kinene nnyo Amooti. Amatako? Kinene. Nze sinza nakati neewunya n'abantu kati omuntu ekigambo ekitayisika mu kamwa. Nze nga nzira mu bantu mwenyimira nga ngamamu amatako. Ate kati bakwata ebintu ebimu abatunga ebintu. Kyali kinakuba na kisolo nga kirya nkoko. Mujeya amatako enkoko ziizo. Tulina okufuna obudde twongereko ne beene. Ebigambo ebimu bikyuke bidde ewalala. Ebigambo nga ekigambo kinene. Ekigambo kinene kinakuba nga kisolo nga mpologoma. Mugalo ettako liryo. Ngero lino balijja ligaludde. Ensiri. Kalinako. Ensiri yalibadde ki? Ensiri yalibadde mwezalibadde nanfuli. Ekisegeera. Kalinako. Alibasobola okugamba enfuli ennumye. Mugalo w'amadirisa enfuli zigenda bulungi. Ezibaga zisaana nsiri. Olaba ate ensiri ze zagadde enfuli. Nogamba nasanze omwana oli omusiru yasika ensiri. Bannange. Greenies nga biyitikabiza. Nyongera kubiza n'amaze obubere. Nakati. Omusiru alina nakati. Wategeeza ne greens. Tuzijjayo eyo. Kale tuzijjayo eyo. Ojja munnyonnyola wawaayo n'ettaffaali. Lwaki abatakuwuliriza? Bintu bingi birina okukyuka nnyo ennimi ezo empologoma yandibadde ppina mu luki empologoma nga yebbina nga littako nti omusiru alina empologoma balina nze ndowooza gwowunya oti ojja kwogerako ne beene bw'oli munno katikkiro munno kati no waliwo kyali wange ankubidde essimu naye sigitegedde bulungi ankubidde essimu naye kati yafuna obuzibu mu wiiki nga 2 yatuuka n'agenda ew'omusawo ng'alwadde obulwadde bwaki obw'ekikaba bw'agenda ewa dokita n'amugamba njagala kunkebera ombuulire obulwadde obunnuma kibola kibi nnyo okuba ne mukyalawo nga si mukwanugo abafumbo bali wano naye nga beetya omwami atya omukyala atya omwami era yagenda n'amugamba ojja kufuyisa omusulo oguleeta enkya ku mmande nkebera omusulo nkubuulira ekikuluma omwami addayo afuyisa omusulo mu kacupa agenda aguteeka emirannamiro nga bw'omanya abakyala alina byanoonya n'agusamba ne guyiika kyokka atya bbaawe omukyala kye yakola n'agenda n'ajjuzaawo ogugwe n'akateekawo era omwami olwagenda ku makya ng'akakwata paka wa dokita ng'akamusimba dokita ng'ayingira mu busenge bwabwe ng'akebera waithaide kikatano ng'akomawo mayambala Richard oyo n'olubuto oyamenze 6 kyali yagende kungaba ekigero kimanyi ndi lubuto ne mugamba nnyoko kutya omukazi yali musuulamu eddogo ddungi naye era nalo omukazi yaloga mubaawe yaloga bbaawe ng'ayagala mwagala ennyo ng'amuyayanireko amubereko nga mubebera bubeezi wadda dokita n'amuwa eddagala ng'aliteke mu nnyama ng'aliteeka mu nnyama ate waka balinawo ekibwa kizungu omusajja yali amugenze kunaaba saabitegeera embwa neerya edde bintu nakati embwa eremedde ku mukazi buli wadda dogo lyagikwata eyagala mupiipe mba ku ddogo konawe engoma awo olwolumaze eyo hit twagisapulizeeko na 222 yongera ononye hit endala waba hit endala olina bulije olina hit endala 222 gamba tulina bayita batya olwo sinikira muli ebinnyo nze hit luyimba lweta sinikira muli ebinnyo lugwawa lwalaavu maama DJ tuwe kugira abasinikira muli ebinnyo Love is blind in this world. Baby, kwagala, Twalere ebinyo, baby, kumatira, sirikira muli ebinyo, kwagala, baby, twalere ebinyo, darling, get caught up.
twalira ebinyo muwunawo buwunyi. Kiki kyotegeeza? Oluyimba abantu balina oluyimba nga bwe lulisinikira muli ebinnyo. Watyanga nyazaala wange ali wano waba bansinisa amannyo. Mugenda kuwunawo buwunyi. Muwunawo buwunyi. Oluyimba lupya abantu balina olumanya. Sinika balupe ekikyongo obaddeki. Mbagambe muwunawo buwunyi nga sigala kubajemude naye obusiba ng'ali omusinisa amannyo. Kibayita liiti. Mubeeko bamukoma. Muwunawo buwunyi. Sound today. Love is blind in this world. Awo betandikira awo nga sound evayo bulungi. Kona tugende kate. Love is blind in this world. Baby, wagala. Baby, kumatira. Wagala, baby. Wala urucha bagambe muwunawo buwunyi nga saka kuyomba namwe. Muwunawo buwunyi. Kibagala ufumbagadde. Simanyi mwogera Luzungu. I've said you won. You won. Temunsinisa nange wano nga nina famire nina mwana. Nange nina abaana nga temunsinisa. Muwunawo buwunyi. Kade mwamba. Love is blind in this world. Baby, wagala. Baby, kumatira. Uruchalo ananga twalina ensigo. Eddoboozi ndungi ya muwala liri awo awawo. Ebitwale binene bazirabye batya. Ananga twalina ensigo bawusafulumye muwala eddoboozi lya muwala. Azanya n'ensigo. Gwe tomanyi ensigo bw'eruma olumwana muwala tomanyi ensigo bw'eruma. Ensigo eruma. Allah ensigo. Bajogerako bwogezi n'enkuluma. Biikira Maaliya omuntu okwogera bwogezi ku nsigo ng'ali sirya. Ng'ekuluma. Ofuna n'obutigo. Kagwe yakulumako. Kigera olumu omusujja. N'okuluma nsigo. Allah ensigo. Olwaki security abapoliisi bagamba abakazi nti omusajja yenna ng'akutuusako obulisa maanyi kuba nsigo. Adduka. Nnyonnyo ensigo Kagwe yakulumira wa? nze nasamba gole omupiira wano saidi z'ebaganja. Waneekazo wano. Waliwo akavubuka kalina emitima kati ogenda n'osamba omupiira n'ogwa wansi bw'oti. Kati omupiira ne gusigala wano. Kyo kiraba kitya? Kati ekivubuka kikulabanga kwasika ekkuuli. Ekirisiga okulaba. Kakiro disiguufula so kakidewe. N'oleekaana. Osobola okuleekaana. Era olukusanga lwe ttuma nawulira. Ng'empewo ebula ng'okabawo ng'endogoyi. Omusajja omukulu. Ensigo zibeerako. Ova mu nsigo. Ne bakanyama. Lindako. N'eriyo bakanyama omulaba omubiri oyo. Kati mubulye mu ensigo egenda gisamba akaabe. Teri jimu ekola nsigo. Nina jimu ekola ensigo. Era naye abisitula ebyuma wabizero wagogoba ensigo. Zingano nga weemole. Zikenega mukenege. Barepisi babagamba samawa. Nene ezo ensigo ziri fani nnyo. Walimu abasajja abagwa n'abakazi ng'omukazi alina omwana. Kyana kito mwaka gumu ebiri. Kizuuka kigenda okudengulwa ng'osumuludde ekyuma. Kyokka kitunulira ebidde. Kibikwata nako. Omwana asajja sex twagala sex. Era okalanga otwala kyuma. Chemanyi gwe tali kituuse oba weesigerere. Amooti oyise mbiyitwala. Nende omuntu akulimba. Twanyumiza omwana. Era kibi nnyo. Kibi nnyo bayirawo ekivumirira. Bw'oba olina omwana omwami mugambe dinayo akaana ewaka. Ne baba nakawere embuulira. Kyali wange yamugwamu. Bamutwala amukwapula kuba omuwala ye yakwapula ki? Omulenzi. Bagenda kakumba alinayo akaana. Aye tayagala kiri akalabe. Agenda emiranamira kakweka eyo. Bw'omanyi basumulula ekyuma. Teyasaako ttaala. Mulimu akaana omusajja tamanyi akaana ka myezi ng'esatu. Baba bali muwankirija gamanyi ebiggwera buli omwagwa gyagudde. Kumba akaana kamanyira okuyonga ku myenda.
ezekiro kayisayisa omukono kanoonye ebbere tekaliraba kati waliwo likagwako nga liriko ne boys quarter nekanuuna kati omwami adda engulu agamba oba omukyala yakomezawo fiiringi naye aleeta omukono awewetawulya akato kalinga akatanga ebbendu ngate ayina otawuluza nga terandiroodi kyebyo kibi nnyo ngate muntu nogamba nti alina omwana nibaba nakawere bayidawe tosipendinga nnyo gosooka okwana nakawere nyono amaanyi omufuniramuwa tuwulira omuntu era manya nti nakawerenze obuliri mbuyingiramu n'akagaati wenyoka kuvere wenuma akagaati wenyoka kuvere ojja n'amajani wansi w'olulimi mbanago nemanyagalentakabuzi nja naye omukamwa okyala batawedde ofuna ka breakfast akeekyeyo tetulina kulwawo abantu balina okukola kole ngoma nayo hit mama na mane goyina ebijanjalo kona mu lunyankole mama na mane niwena ebihimba ninyowe goyina ebihimba walonki tuliteekawa bannange tuwalonki yatukolera lonki kula mawuno tukoledde komege ebbanga ddene tukoze omuziki wenguli lonki tuliteekewa abantu webanaja sirukaya twetaga mulwera nambole tebajaawo gumanye okuva mu 27 yetaga mulwera wane netujjawo ebitoogo kuva 97 tukola komedi nga nesitemanyi ti komedi gyabo netugegenya abantu sebaana yali tansibye tabangongwayongeza obulamu bwo bwonna gundi ono sebagala otugira ebiseera ebyo naye ngaoluzunga lwakutegula kyokka nga ye meeya najja kuleeta esinga nagwa kawalanga kawananzibakama meeya sebagala you're smart kamudemu kati nyenyini yakaddamu nze bwosanga nga manyi oluzungu nogamba ya smart kagambe amooti wa smart thank you kati kasanga meeya sebagala meeya sebagala you are so smart ayayi ne ku birthday gwenyini twavuga meeya happy birthday same to you yabasubiza abantu akabeera oluzungu si lwangu nze lwantawanyako mumusoma byokusoma nawe olubimanyi oluzungu si lwangu okusanga omuntu ayogera oluzungu okumala essaawa namba eyo omusunanga wesunangako oluzungu aboti nakulabira London awo watagala nyonyonyo nagwera mu America wenasiba okubonabona n'oluzungu watagala kuba najja nenga ku America nangamba yo wasaapu n'omugambo emuwase twasiragtwogera oluzungu awo yesiba okuyiwa ebigambo ebingi kuba bamugamba that is a comedian from Uganda natangira you're a comedian awo kyo kimanyi emugamba what's the deal what's the deal yagamba what's the deal owulira ki nze kulabagamba what's the deal emugamba nase jo nasulula you know what I mean? Mushi? By the time the people tell me, you know what I mean? Do you know what I mean? Owulira ki nze ngambula I mean. That was our former president, but he died long ago. But by the way, I'm talking to myself. What's her name? I'm talking to you about what's her name? What's your name? Owulira ki? What's her name? Kokwe. Nemugamba nekato. Watagala. Life is a journey. Watagala. No, si byangu. Life is a journey. Nayo hit. Yakubeerawo paka lw'abaana. Apasa. Yapasa lw'abaana. Yakubeerawo mirembe birthday bigikwakugenda kola tugende. Lukyakola kubana bano baaliko abaana. Nkugambe twatwaliramu n'emyaka okuva ku myaka 45. Kudda waggulu. Basi. Where have you been? I don't know answer.
Mukama God loves you. Katonda abagala. Those who are here, Mwenna abali awo God loves you. Katonda abagala. You're here. Muli wano. You have friends, Mwine emikwano. relatives, Mwine nganda. who are the hospital, Bali malwala. suffering, Babonaabona. dying. Bafa. They are dying in Kirodu. Bali kiruddu. They are dying. Bafa. But you're here. Naye muli wano. Still alive and kicking. Mukyassaaya. That means Kitegeeza. God Katonda loves you. abagala. Give an offer. Oluga. Amugobye. Mumuwa obugalo. People of Kawempe, Abantu b'e Kawempe. be one. Kimu. Help one another. Muyambe bannammwe. Jesus Christ. Yesu Kristo. Jesus Christ. Yesu Kristo. What was Samaritan? Yali Musamaliya Your people. yayamba abantu. Check in the Bible. Mukebere Bible zammwe. Genesis 22. Olunyiriri olwo. Up to word. Paka ku luso. It says, Luga. Jesus Christ Yesu Kristo. went to Jerusalem. Ngene Met Jerusalemu. young lady. Sanga omukyala. Look at the well. Ng'ali ku luzzi. The well was Domoli. Oluzi lwali lwa mudumu. Oluzzi lwali lwa mudumu. Twatete suli. Lwali terwesunika. Lwali lwa nsulo n'eggu. Telwali lwa nsulo. The water was staying. Mazzi gaali mateefu. The water was staying with her. Waliwo ekitengejja. Tewaliwo kitengejja. Noti lwaneekonga. Era terwekoona. Yadde enkonge. Yadde enkonge. This young lady Omukyala ono had a jerrycan yalina ekidomola full of water. kijjudde amazzi. But nobody could take her. Nobody could take her. Tewali amutikka. Yes. Tewali amutikka. The woman wanjaga. Omukyala yanywa enjaga. Bajja wanjaga. N'eggu. Yanywa We have a brother here. tulina omusajja wano Born and raised in Kawempe. yakulirawo ne He Kawempe. was born in Omelin. yazaalibwa alina omulimu. Yazaalibwa mulema. N'eggu. Badimanya He was born in yazaalibwa. Omelin. yazaalibwa alina obulemu. Tonight, Leero God is going to work on him. Mukama agenda God mukolako. is curing him. Mukama amuwonye. He's going to turn tonight. Leero He was so small boy. sema omusonso He was born in Omelin. yazaalibwa n'obulemu Come on, my nga brother. mulema. He was born in Omelin. yazaalibwa He n'obulemu suffered a lot. yabonaabona nnyo. Come on, my brother. jangu ssebo. He was born in Omelin. wuuno Small boy. wuuno ssebo. Oh God. mandala Jesus. sendere koko He was born in mandala Omelin. Faster brother. mandala dala Faster brother. yerebo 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 mandala ba manto kaya katara sendere He mandala was born in Omelin. mandala no bolo. Lord Father, Son was born in Omelin. Yeah, you are born in this. sebo wazali boli boto Ye pastor. So do you believe God has won tonight? ati yesu kola kolero Ye pastor. Lord Father, Son was born in Omelin. This is the time Father show up power. I'm born in Omelin. Yes, cool him, cool him. mumukulinge Cool him, cool him. bamuwojja sebo I'm cooling. kuliriyo kulira Polio get up this. polio bamusajja oyo Polio in the head. polio In the mutwe head, polio. omutwe polio Oh my God. mandala Polio in the head. Polio, polio. Move away. Vamos. You the devil. Get out the head. bamutwe In the head, polio. omutwe polio Rom Rom fuli Get out polio. bamutwe polio Rom fuli Rom yerebo Get out. vamu In the head, polio. omutwe polio And now the chest. oli mu kifuba The chest, polio. mu kifuba And now the hands. oli mu mikono Move away. vamu In the heart, polio. mu mikono And now go. olina obukoko polio mu bukoko Moving away in the fingers, mu mikono put in the chest, the vamu direct chest. vamu mu Move kifuba away. ovaamu Put it get out. polio I genda can see another stomach. wuuye mu lubuto Move away. ovaamu Put it get away. polio You via the devil. devil stand Run, bandelele Ha! Put it here. polio oli In wano the seeds. mu nsigo Put it in the seeds. polio mu nsigo Move away. vaamu Put it in the seeds. polio mu nsigo Put it in the nation egg. polio mwoli Put it in the nation egg. polio vaamu Watch the chogera. Put it in the nation egg. polio mu kintu ekyo Chogera. Put it in the nation egg. polio mu kinege pasito nkase pasito nkaka ate kugambeko polio neebide polio mavivu obwoya obwala bira muddala funa amaanyi funa amaanyi God loves you. Funa God has showed you. akwagala Hallelujah! amen